ngenda basomesa ekintu ekizibu ennyo abanki mugenda okwewuunya kyokka n'abalala musigale nga temukikkiriza naye nga ge mazima era bangi mugenda kubeera ne mixed reactions kubanga bwetegereza abantu 10 batambulira mu kintu kino and time to come they are going to become poor. They are not going to enjoy other steps of life. They are going to have a stunted growth in finance and other vessels of life. Dr. Tiamali tugenda kuvolongo bobato byagala bite kubanga bino betugenda ka mazima bya machua. Omuntu yenna bw'abeera mwana muto anaabira mu lujja. Omuntu era nze newuunye bwetwabeeranga abaana bato nga mugenda okunaaba kawungeezi ne musooka mujjamu engoye ne musooka mwegobaawo naye bw'ogenda okula oteekawo embeera y'okufuna ensonyi n'otandika okwekweka ng'okola emirimu egy'enjawulo omuli okunaaba n'okutandika okuba n'ekisenge ekikyo ng'omuntu bw'aba ayingira amala kukonkona ne bw'abeera taatawo ne bw'abeera maamawo. Ffenna tukimanyi bulungi bw'oba oyingira mu kisenge ky'omuntu oba mu ofiisi y'omuntu osooka kukonkona kyokka okukonkona kye tuyita knocking kirimu ebigambo bibiri okonkona omuntu n'agamba nti yes come in oba first wait oba I'm still busy. Kitegeera there is some time between knocking and entering. Wawendaga bw'osoma Bible Genesis chapter 12 the reason why Abraham is called the father of all believers is because yaleka abeewaabwe. Bw'oba onaagaggawala mu bulamu bw'ensi ofune omukisa gwa Katonda otambule ng'otegeerekeka olina okuleka famire yeewammwe because of the many reasons which if you deny it today ojja bisanga ng'okula. Bw'oba oyagala okubeera ne marriage ennungi ne business ennungi n'obulamu obulungi oteekeddwa okwekutulako famire yo kubanga wano Abraham olwaleero gwe tukkiriza nti jjajja w'abakkiriza yakola ennono ennene tosobola kulaakulana ng'oli waka ne Yesu yakyogera n'agamba nti bannange omulanzi tafuna kitiibwa gy'abeera. Waliwo family 3 ze nnyinza okwogerako. The first family is the blood family. Blood family. Eyokubiri ye social family. Eyokusatu ye spiritual family. Buli lwotateekawo mabanga if you don't space the 3 families ate wano gwe toliiwo gw'oli wano wekka. Buli wotateekawo spacing ku family zino 3 buli emu netandika okuyingirira ginnaayo finally zigenda kuyingira mu ggwe osigale w'obeera. Sifaayo oba ogenze Sudan okukola oba ogenze mu America oba ogenze mbawalabo oba ogenze okunoonya ssente abantu abasinga mwagala family zammwe. Trust me baganda bankamba buulire okutuusa olunaku lw'olitandika okuteekawo embeera y'okkonkona mu bulamu bwo. Okkonkona kweki omuntu ateekeddwa kutuukirako direct. Kankuba ekyokulabirako President Museveni ne bw'oba olina banning issue toyinza gamba leero nti ogenda kumulaba kubanga yassaawo mu bulamu bwe embeera y'okukonkona n'okukola appointment. Omuntu anaakulaakulana maama ne bw'abeera maama wo akuzaala tateekeddwa kutuukirako direct. Eyo y'ensobi gye tusinga okukola. Ojja sanga eno social life eno blood social family blood family spiritual family. Nze ndi mulokole abasumba balokole bannange ababuulizi b'enjiri ne bannange bensaba nabo emirimu benkola nabo ku Bukedde abo ku social media bazonto benakola nabo ku BBS benasoma nabo ku Umukati eno social family. Wano mama wange nakijoba baganda bange n'ebiringa ebyo. Ekisooka wateekeddwa okubaawo mayiro emu okuva ku family emu okudda ku ndala. Ekyokubiri buli omu ku bano ateekeddwa okumala okukonkona alyoka ayingira embulamu bwo. Topic eno ngazi naye mikwano gyange mbabuulira kibi nnyo okuba n'ennamba y'essimu gye walina mu primary oba mu secondary oba ku university kubanga always it's going to attract failures in your life.
waliwo omwana gwasoma ne senior wano nga mukwano gwo nnyo ng'olwaleero yayonooneka ajja kkubira essimu kubanga kweri ojja omulaba akusinkana akomewo mu bulamu bwo. Baganda bange, abantu bayingira mu bulamu bwaffe ne tufuuka omuntu omu. Abantu abo nga tubatumanye endowooza batumanyi kye tuzzaako ne twavuwalira wamu. Bangi abagenda ebweru w'eggwanga ne mukola akasente n'okamalira mu famire gy'ozaalibwa, okuweerera baganda bo, okuzimbira maama ennyumba, okuzimba amalaalo, okulongoosa ebijja n'ebiringa ebyo. Bangi olina ennyumba w'osula, mikwano gyo gisiiba omwo, bw'ogula akasikaati be bakambala, bambala obuleegabo, n'ogula engoye, ono n'atwala sikaati, oli n'atwala bulawuzi, oli n'atwala enkondoyo, oli n'ayazikannikayo, oli n'eyazika yiyalingi, ewwo tewali privacy. Olina foni, olina essimu, obadde naye emyaka 10 n'egi. Buli muntu yenna agasa n'atagasa asobola okukufuna anytime. Waliwo abalala abayingirirwa mu bulamu bwabwe, famire zaabwe, abantu b'osaba nabo ku kkanisa, abantu b'osoma nabo. Kati kankulaga famati weteekeddwa okubeera bw'oba onaakola ssente. Kubanja kudda nkigaziye bino nebyo bisomesaako bingi. Obala kati I'm just giving a preamble of what I will come back to teach about. Ono ye Dr. T. Amali. Wano wayina okubeera mukyala wange n'abaana bange. Eno bulaketi njibeeramu n'abaana bange na mukyala wange. Bulaketi ensooka. Kati abangi mukola ensobi. Emikwano, abasumba, maama, taata, kojja, bonna gye wakolera, babbosi bo, social media ne babeera wano. Ne tugenda wansi. Wano walina okubaawo mayiro nnamba. Ne tugenda ku blood family. Family yewammwe taking a time. Dr. Tinze ntekinga kusaba. Nemmanya ani owokolagana naye. Londa yati list abantu bana mu family yewammwe. Nga kuliko maama, sijja gamba nti family bonna babeera babi. Nga kuliko maama n'abantu abalala abatono. Kyokka ate you can take a very hard step. Bw'ozuula nti maama wo agenda kusiraanya omukisa gwo mu bulamu. Kubanga asobola okubanga ye maama we yakuzaala. Naye ng'endowooza ye si endowooza yo n'ekkubo lye nga lyanjawulo ku liryo. The ideas you have to develop yourself nga maama yaziremesa. Ate maama alina eddoboozi ddene. Teekawo embeera y'okumweyawulako mu magezi abenga amanyi 10% ku bulamu bwo. Wano wagenda kuddawo social family. Nasoma nabo, nkola nabo, twasoma ffenna ba social media biki. Wano oteekewo spiritual family. Eno spacing egenda kuyamba kubanga buli anajja wanajja kumala konkona. Maama wange Dr. T bw'aba ayagala okwogerako nange nina okusaawo embeera nankubadde yanzaala ayina waakoma mu bulamu bwange. Abalamu ina basenga, bajjajja, bakojja, bataata, bakubira essimu be bakuloga, bakukolimira, ne baganda oboozaalibwa nabo bakukolimira. Naye olw'okuba olina obusente olowooza bakwagala. Kati ovudde mu Abu Dhabi oba ovuddewa n'ogenda nga obayitaayitamu babuuzaako n'oyoola ebikolimo n'okomawo myaka 5 n'obeera mwavu. Eva ojja kwekwasa gavumenti. Tolaba olwa nti owagira people power. 2026 ojja kuba n'ekibiina ekirala ng'okyagala bubi nnyo oyagala kikyusa obuyinza. Kubanga gwe Eva wagaana okumanya ensonga za family. Abraham left his family completely. Bw'oba oyagala okukulaakulana mu bulamu nja kudda nsomese bino ebintu. I'm just giving you a preamble. Nkuwaako mmogolo, just small thing. Oba oyagala okukulaakulana kyawa abaganda bo, kyawa abeewamu. Okukyawa okulungi. Okukyawa okulungi kwe kuliwa nti bamanya 20% ku bulamu bwo. Then wano wabeerawo gwe ne maama wo, gwe wano wabeerawo gwe n'abaana bo ne mukyala wo oba n'omwami wo. Abalala bonna babeeramu nga tonnawa bano bonna. Olaba ne Katonda muzibu. Toyinza kuleka baawo nga bafuba enjala n'ogenda owa mu kkanisa kyakulya. Nedda. Osooka kuliisa mwana wo wano n'olyoka owa Katonda. Kubanga Katonda atasobola kulabira ba makage si muweereza wa Katonda. Kati gwe okwata ebyandibadde eby'abaana bo mu future n'ozimbira maama w'enju n'ayitawo emyaka 2 n'afa oba 5 baganda bo ne bagitwala ne mudda mu kukaayana. Abalala mulina emikwano mulina ebigurupu bya social media mulimu wemula musindika ebividiyo olina emikwano gy'otamanyi na gye wakola emikwano gy'abantu b'otamanyi na kumanya olaba profile picture zaabwe. Abalala ennyumba yo buli ayagala yayingira.
sente ne bazitwala abamu bakuloga. You are going to see this when time passes. Dr. T. Amale waliwo obutabo bubiri bwe mbasaba okusoma obwa Amis Kiggundu, Success and Failure Based on Reason and Reality. Akalala bakayita Reason as a World's Masterpiece. Ebyo ng'obigasseeko ne hamu yennyini agamba nti buli kintu kyonna kye tukola Katonda yamanyi obulamu bwaffe. Bw'oba kikukalubira okuserekitinga ani mukwano gwo oba ni family member w'omutuufu, genda mu maaso ga Katonda ajja kukulaga abantu ababi bw'obadde tomanyi, abeekika mu nkulaakulana nayo. Tujja kudda tusomese ku bintu bino. For God and my nation, Dr. T. Amale. Bye-bye.